Abakungu bazibeye makago omugenzi Matias Nsubuga birekerawo okusabira omwoyo gwe era ng'okusaba kuno kwetabiddwako abantu bangi okubadde omulangira David Wasajja n'omumbejja w'ettooro Elizabeth Kaguya. Baminisita kw'ossa n'ababaka ng'era okusaba kuno kukulembeddwa mu Father Joseph Ssebukoola. Father Joseph Mukogera kwe asose kusaba na byabufuzi bonna okulabira ku mugenzi olw'ebirungi byalesa akoze. Abaana byabufuzi abali wano bonobera mu eddiini tuberanga nagala abantu mu nnyongera ekisanja bajjaga tuyamukwata kutufa tubeere mu eddiini. Mu kusaba kuno abantu bangi boogedde ku mugenzi okubadde minisita w'abavubuka Nakiwala Kiyingi ng'ono agumizza omuzaana n'amusaba obutaggwaamu maanyi. Tibongeje yenja ule nnyo ennyo ennyo tutawa abadde okwagala ennyo. Simanyi ekintu kyakuchenjamu naye nga Mukama jatuyamba kuba omulangira waali. Ng'okusaba kuno kugenda mu maaso n'eyali yasimbyewo ku bwa Pulezidenti John Patrick Amama Mbabazi ng'ali wamu ne Ssenkaggale wa DP Norbert Mao nabo batuuse. Mbabazi ayogedde ku mugenzi nga bw'abadde omusajja ow'amazima ng'era y'omu ku bantu abasinga okumubeererawo mu biseera ebya kampeyini. In the political growth of Uganda, but I think he has played his part. Mawa asabye abakungubazi okulekerawo okweraliikirira kuba omugenzi alese omukululo mu kibiina kyabwe nga na bwekityo tekiyinza kugwa. Buli w'abadde ayita nga wabaawo ebikyuka kyekikulu alese omukululo. Era mu Democratic Party tulinganga abali mu eclipse. N'ababaka ab'enjawulo boogeddewo bati ku mugenzi. Ng'ensonga zazisutte ku luguudo, abadde musajja akkiririza mu kuteesa era abalala nga bamutegeera bubi. Abdu Muwonge yakusakidde eggulire lino ku Club Kede TV 1.